nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale okujja bangi ennyo bwe muti. Yongera nyambe onamusize neighbor akulinaanye era omugambe nti mwagala nnyo, mumatira nnyo, mulabawo, musanyukidde, mwebaza okujja. Mwebale okujja eno ye CFC Christianity Focus Center. Mwebale nnyo okujja era tugandi mujje emirundi emirala mingi, temuli ejjusa lwaki mwajja kuba naffe tuli wano, tuli committed obaweereza. Minsoni yaffe kwe kukakasa nga mwenna nga bwe muli wano muwangula mu bulamu buno mu linnya erya Yesu. Twagala okukakasa ngubeera successful mu by'omwoyo, mu by'omubiri, mu byenfuna, mu by'obufumbo bwo. Simanyi wulira, left and right, we want to ensure that you succeed. Twagala okulaba ng'orealizinga goolo yo ng'otuuka ku buwanguzi bwo gwe nga ggwe. Era ekyo bwe kinaaba nga tekinnabaawo, tetugenda kuwummula mpaka nga tumaze okulaba nga kibadde mu linnya lya Yesu. Essanyu lyaffe kwe kulaba nga buli muntu awa obujulizi. Twagala okulaba nga buli muntu waliyo olunaku lw'okwata akazindaalo kano ng'ekikuleese kuwa bujulizi nti Mukama yamaze n'akikola. Eyo eggoolo yaffe. Ate nga kegwake keetonye ojja bbuwa. Setaani kaayagale kaagaane ojja bbuwa. Olunaku lugenda kukya ng'oli kazindaalo wano nga lunaku lulwongoze kuwa bujulizi nga si bwakikwangala. Si buno obujulizi obugamba nti nebaza Mukama waliwo sisita yampadde sikaati. Obwo si bwe ŋŋamba. Ŋŋamba obujulizi nga wawangudde mu linnya erya Yesu. Era kyova olaba nga buli ekisoboka kikolebwa. Na buli ekikolebwa kyonna kyolaba tukola kisonzaawo. We have done so many efforts and we are still doing some more. Ujja tulaba nga tuli mu kino, tukola kino, leero tulabi mu kino. Ebimu bye tukola olaba nga ebitwala ssente, ebirala olaba nga ebitwala obudde. Naye byonna tujja bikola olw'ensonga nti ffe gye tuli ssente nnungi era za mugaso kituufu, naye ffe tezitusingira mwoyo gwa muntu. Aha. Totegedde kye njogedde, nja kiddamu lyoko kitegeere. Mukama waffe Yesu Kristo yavaluinga omwoyo gw'omuntu to the extent nti yatuuka n'okuwaayo obulamu bwe. For you are just talking about money. Jesus laid down his life, gave up to his life. Yawaayo obulamu bwe alabe nga alokola nze naawe. Oba Yesu yawaayo obulamu bwe, naffe buli ekisoboka tugenda kiwaayo okukakasa nti Setaani akuggyeeko ejjoogo lye mu linnya erya Yesu. Era ekyo bwe kiba tekinabaawo tetugenda kuwummula. Kyova olaba Gambye tukola buli kyonna. Tuzuukuka ekiro mu matumbi budde okulaba nga tutuukiriza okolesebwa okwo. Twebaka buyise, tuzuukuka bukyali nnyo. Tutaddemu buli ssente yonna eyetaagisa kumpi buli konna ke tukwatako tukazzamu mu buweereza. Kubanga essanyu lyaffe liri kulaba ng'ofuna kye bayita total deliverance in the name of Jesus. Ekintu ekyatwaza Yesu ku musaalaba n'aguma abasajja n'abalengera nga bajja kiro matumbi budde bakutte ebitawuliro by'omuliro ettooki bajja okumunoonya. Omusajja yali badde adduka n'agenda kubanga obudde bwali bwa kiro. Yali badde atolose naye bwe yali ayagala okudduka n'ajjukira nze naawe. Naga nti bwe nziruka ne mbalekawo bajja kuba bamaze okugenda mu ggeyeena. Ekyo tekyandizannyiddwako.
omwoyo gwo n'omwoyo gw'oyo atudde akulinaanye n'omwoyo gwa neyiba gy'osula n'omwoyo gw'omuntu oyo gw'okola naye mu katale n'omwoyo gw'abantu ab'ekika kyewammwe n'omwoyo gw'abantu gw'oyitako abatannalokoka kyekyatwala Yesu ku musaalaba. Okimuyambye otya? Mu nsi yonna abantu bazannyisa ebigambo by'omuntu byonna bye baagadde okuzannyisa okuggyako byayogeredde mu mbeera eno. Ebigambo by'omuntu byayogedde ng'assa omukka gwe ogusembayo. Ebigambo by'omuntu byayogedde ng'anaatera okufa. Ebigambo by'omuntu ebisembayo abantu abalina amagezi tebabizannyirako. Mu buli culture obawulira nga babikwata butiribiri era obawulira nga balumiriza nti bwe yali anaatera okufa yagamba bw'ati. Omanyi lwaki? Omuntu ebintu byasembayo ng'ayogera kitegeeza nti bye bibadde bisingira ddala okuluma obulamu bwe ebbanga lyonna lyamaze ku nsi. Bye bibadde bisinga omusiiwa kitegeeza nti byafudde aligretinga, byafudde alumwa, we wabadde peyini ye byasembyeyo okwogera. Era abantu abagezi basemberera nnyo omuntu ng'anaatera okufa bawulire byayogera. Bw'aba mukazi nga mukyalawo wangi n'amala akugamba, in fact mwena mumanya abakazi kye batera okwogera nga bafa, abaana bange obalabiriranga. Omutima gw'abakazi gwonna gubeera mu baana. Mulingalingaga nti okufa naalifudde naye abaana bange, naye kale oba nfudde gundi ondabiririranga abaana bange. Wabula kye simanyi oba ggwe gwe baabigamba okyamanyi ne gye bali. Naye abaakulaze nti okufa mbadde sitidde, naye kyeŋŋenze kinsiiwa, kyeŋŋenze kinnuma ky'abaana abo. Singa onnyamba n'obalabirira ojja kuba onnyambye nti ne gye ndaze siri ejjusa lwaki nagenda. Ebintu by'omuntu byayogedde ng'amaliriza obulamu buno, byayogedde ng'anaatera okussa omukka ogw'enkomerero, bikulu nnyo. Aba amaze okubyawula mu bigambo ebirala byonna byabadde ayogera bulijjo ng'asaagasaaga, bino biba bya nsibo. Yesu bwe yamala okussa omukka gwe ogw'enkomerero, waayitawo ennaku 3 n'afuna opportunity omukka ne gukomawo. Omukka gwe ogwakomawo n'abeera nagwo yagukozesa bulungi nnyo n'ayogera ekyali singa okumubeera ku mwoyo okumpi. Bw'oba oyagala okimanya kisiŋŋanibwa mu kitabo kya Matayo. That is Jesus' last speech in Matthew chapter 28 verse 18. Ng'amaze okwogerera ebigambo emyaka 3 byayogera nga ali mu public ministry ye ne byayogera nga tanagitandika byonna nga tubitadde wali ebbali. This was his most important concern. This was his greatest concern. Agambye kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nabalagira mmwe. Era laba bwe munabanga mukikola nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa emirembe gino lwe giriggwawo. That is when he had risen from the dead, when there was an opportunity to speak. Bino abitwala nga bikulu nnyo. Nagandi byonna bye mbadde mbagamba ebirala, kutambuza abalema, kuwonya abalwadde, kuzuukiza abafu, kansooke mbiteeke wali ku bbali katono mbabuulire ekisinga okunsiiwa. Naye nze mbuuza, bameka ku ffe abatwala assignment eno nga nkulu? Bameka ku ffe abagirowoozaako? Bameka? Singa mbadde nkutadde ku task ne nkubuuza nti omwaka guno bwe kyagutandika wakaleeta abantu bameka eri Yesu, era bameka abafudde
ne bagenda mugeena nga tobagambye nako nti Yesu alokola era awonya. Yesu akwagala. Kyuka odde gy'ali, mukkirize afuuke mukama wo era omulokozi wo. Bameka boyambye okuva mu bibi byabwe ne balokoka. Yesu yaleka agambye bw'ati nti ebyokukungula bye bingi. Abali available mu mulimo guno ogw'okukungula batono. Bekiruma nga buli lwalaba ku bantu abatannalokoka kimuluma batono. Abayita mu ddwaliro bayambeko abalwadde abaliyo nga n'abamu tebalina bukakafu oba baliva ku bitanda byabwe nga tebafudde. Abayitayo n'agamba omulwadde nti kkiriza Yesu omuwe obulamu bwo afuuke mukama wo era omulokozi wo. Abalina obudde obwo baatoniwala, baafuuka batono. Abalaba abantu mu katale nga bali awo bateevuunya noga nti yalaba emyoyo gino gyonna mukama bano bonna baba tebannalokoka olwo tuli ku ki? Mukama bano bonna wabafiirira be bakuweesaayo obulamu bwo n'okkiriza n'okomererwa ku musaalaba naye tebannalokoka ate bayinza okugenda mu geena ate nga gwe omuwendo wagusasula dda. Abalumwa olinaga nti kankolewo kyenkozeewo batono. Obanga ne neighbour tawulirangako ku Yesu, tomugambangako nti Yesu alokola era awonya. Olwo ab'omu ddwaliro onoobagamba otya? Obanga ne mu takisi muwajjidde tebaakitegedde nako nti wabadde mulokole. Baalabye mukazi kukwata ka bayibuli ke kuyingira na kufuluma ng'olinga gy'oli nti ogenze mu ssabo, tebaategedde nako nti oli mulokole. Oyo neighbour gw'otudde olinaanye ensi mwebeerere yaliba nga alina omuntu gw'asula naye mu buliri atawulirangako nti alina okulokoka. Oyo gw'oli naye awo yaliba nga alina gw'asula naye mu nnyumba gw'atagambangako nti Yesu akwagala era alokola era awonya era akwetaaga era mukkirize afuuke mukama wo era omulokozi wo. Ebigambo ebitono nnyo bwe bityo ebitatwala yadde dakiika nga tebimuvangako mukama kubyogera. So nga bayibuli eri kiriya egamba etya mu kitabo kya Matayo 5 nti ettawaaza tebasobola kugikoleeza ne bagiteeka wansi w'ekitanda. Bwe walokoka oli ttawaaza eyakoleezebwa eyakire ab'omu nnyumba gy'obeera. Bwe walokoka oli ttawaaza eyakoleezebwa oyakire ab'oku mulimu gy'okolera. Bwe walokoka oli ttawaaza eyakoleezebwa oyakire mu nnyumba y'ekika kyewammwe. Bwe walokoka gwe ttawaaza eyakoleezebwa oyakire mu baganda bo. Bambi abasamira, bambi abayinayirizi mu kiwato, bambi abakyafuuwa emmindi. Gwe ttawaaza eyakoleezebwa mu kika kyewammwe. Gamba nti nze ttawaaza. Siwulira buluganda, gamba nti nze ttawaaza. Katonda yalaba ennyumba y'ekika kyammwe bambi ng'eri mu nzikiza. Mukama n'alokolayo gwe n'akoleeza gwe omubeerere ettawaaza eyaka mu nnyumba ya kitaawo, abatudde mu nnyumba ya kitaawo, abatudde mu nzikiza waakiri baakirwenga omusana gw'enjiri kubanga gwe ttawaaza. Bwe walokoka wafuuka ttawaaza eri omwami we atalokokanga. Era Mukama takyeraliikirira nnyo kubanga ke yamala okulokola gwe akimanyi nti ne bbaawo ajja kulokoka. Gwe ttawaaza. Naye nze mbuuza, ttawaaza gwe oyaka oba wazikira? Anti n'amaanyi agaddamu owulira bw'olina amatono. Abamu tebatawanye na kuddamu. Abatonotono abasobodde okuddamu bagambye njaka. Kuba nabo tebali ssuwa nga ndenegatebwe n'abyogera. Mukama n'ambuza nti wayaka ddi? Bbaawo kyakujjukirako kyokka kumusaanukulira mwenge gwe. Tawuliranga kongo muga nti Yesu alokola era awonya. Ab'ekika kyewammwe kye bakujjukirako ku contributinga nga bagenda okusamira. Bagandi abaana bonna bonna buli mwana omuwala agenda kuleeta akasawo k'omuceere ka kilo 5 era wakaleeta basamire. Kye bakujjukirako
olwo wayaka oba wazikira. Manyi lwaki bangi temusobola kuddamu? Kubanga oli wakati awo wayakako, lwakuba kati tokyayaka naye nga wayakako. Era tawaaza gwe amafuta Yesu yagakuteekamu mu bungi nnyo. Olina amafuta mangi agateeka okwaka. Ekizibu kyokka kyokka kyemanyi ku ttaala erimu amafuta amangi nga n'olutambi lupya kibuyaga bw'ava gy'avudde n'agifuuwa n'ezikira tebiggweera awo, evaamu omukka ogutuumuuka ogubalagala buli alinaanyeewo. Wali ogirabyeko tadooba eyo ng'ebadde erimu amafuta gaayo, nga n'olutambi luwanvu bulungi, ng'ebadde etuntumuka, ng'ebadde eyaka, empewo n'egifuuwa n'ezikira, esobola okuba balagala mwenna amalinaanyeewo nammwe ne mukikkiriza nti eno ebalagala. Bw'atyo bw'abeera omulokola ayali akutte faya, bw'atyo bw'abeera omulokola ayalokoka. Kibuyaga n'ava gy'avudde mu mbeera yonna n'amufuuwa n'azikira besi. Abamulinaanye mukinnyonnyoka, atandika kuvaamu mukka oguba balagala. Abantu bamujjukiza bujjukiza naga ni mulokole ng'oyomba nnyo. Omulokole gw'oyomba obwenkanidde awo atabadde ateeko tubuulira enjiri, omukka nga guvaamu nga guba balagala. Ku bibiri kwe kugenda okuba ekimu. Bw'onooba tosobola kwaka kyokka ng'eri munda mulimu amafuta, bw'oba tosobola kwaka ogenda bba balagala. Era nabo bagenda kwewunya bagende bani mulokole ng'otutta, mulokole ng'ovuma, mulokole ng'oyomba, mulokole ng'oyenda, mulokole ng'oyina lugambo, mulokole ng'otutabulatabula, mulokole ng'oyawulayawula mu bantu, mulokole ng'osala ebigambo nga babigamba gwe ate ababigamba nga tebalokokanga nako. Ng'omanya nti ettaala era yakola etya? Kati evaamu ki? Mukka oguba balagala. Mulokole ng'oli azaamaanya, ng'omanya nti ettaala yali eteekwa okwaka. Kibuyaga yagifuuwa kati etuntumuka omukka, abagirinaanyi bagiraba na tufa, bannange tufa. Nti ani? Nti mulokole yennyini yayingiza tufa. Kiki? Nti mulokole yennyini. Ate kiki omulokole? Nti nkugambye yasinga okwambala enkunamya ku mizigo wano abalagala. Mungambire bambi gosinze mulina na mukono kibegabega mugendi baakutuma kwaka, tebaakutuma kuba balagala. Mugambe nti baakutuma kwaka, bakoleza kwaka, baali tebakutumye kubalagala bantu. Nze mbuuza, eyo gy'osula oyaka oba obalagala? Siwulira. Nkakasa ntya singa obadde oyaka wali badde wazeeyo n'abantu abasatu wano. Manya ntya nti okyayaka. Singa obadde ng'okyayaka waliza otya wano mu kyaki n'ojja wekka nga gy'osula nti wali bantu? Osula mu nsiko, osula mu miti, osula mu kalitunsi, owaayi osula mu zoo, osula weeye watali bantu. Abantu baakukyawako ki? Wabakola ki? Lwaki kyoli tebakyagala? Lwaki obulokole bwo bwoli tebabwagala? Kiki kye baakulabako? Lwaki obulokole bwo baabukulekera? Baganda ebyalokoke. Ate wano yabadde wano ng'ali ku bba wange yeemoolamoola mbw ate mulokole ebyakola atya? Ebyalokoke. Tembawulira nga babyogera ebyo? Siwulira. Tembawulira nga babyogera? Anti wamaze okubavumavuma bonna ku Lwokutaano, emizigo n'ogivuma okuva eri gye gitandikira paka eno gye gikoma, wabavumyevumye. Ogenda baga nti bannange nno wadde nabavumye nnyo naye mwali lokosa. Baganda ebirokoka, lokoka ebyo bolokoka kololya lokoka. Bannange nno mwaligenze ne tusabako ndi kola ki? Ogambye eki? Mwalize ne tusabako wadde nabavumye ebyo byabadde bya Friday, kati ebyoku Sunday mujje tugende tusabe. Baganda ebyo mulokoke. Nga Yesu tewamukiikiridde bulungi, abantu nga bwe bakutunulamu bwe bati tebalaba Yesu. Ebikolwa by'omubiri nga byakufuukira ebikolwa by'omubiri.
walemererwa okukomerera omubiri gwo ku musaalaba, walemererwa okufiira ewamu ne Kristo. Yesu alabisibwe mu ggwe. Mulokole. Abantu beye wammwe balaba Yesu, gy'osula balaba Yesu. Anti muwulira abasinga obungi basirise, abatonotono abaddamu bagamba ye, kubanga atya okukyogera ennyo olw'ensonga nawali wonna wonna waasula bamubanja. Ab'emiryango yabajjako omuceere n'ebutto, ogwo si musasule. Ab'omu mbiriizi yabajjako omugaati ne bulubandi, yagamba bisasula, yabijjayo mu mwezi gwa 4. Abuulira njiri, ayagala balokoke. Omukazi wa saaluuni wali wooyita woowetera wennyini, ezo bucwa akusiba enviiri toddangayo. Wasigaza kakubo k'emmanju kalinga kamese, kakubo k'emmanju mu kamwanyi gy'oyitira, obanga agenze mu kabuyonjo bw'oti n'osala n'ojja ku kyaki. Abantu bonna bakuvunaana, wali woosula. Landiroodi agandi mulokole kika ky'oyo. Abalokole babeera bwe batyo. Abalokole babeera, owulira ekyo ky'abuuza, owulira ekyo ky'abuuza, abalokole babeera bwe batyo. Lwaki akibuuza? Kubanga Katonda yali amuleetedde ggwe alabire ku ggwe obulokole bwe bubeera. Kati emyezi ennyumba ye wakagyebakamu emyezi 8 sensasule, buli lwakubanja omutiisatiisa, mukangakanga, wamusuubiza omuyitira omuliro. Ogamba ojja musumululirako laddu n'omuyita Omumisiri, watandika namufuumula mu nnyumba ye, omusomera ebyandiko byakifuula nnenge. Mukama yagamba tunaalyanga emiryango gy'abalabe baffe, wayagala musiguukula, osoma ebyandikwa mbu buli wolinnye ekigere ng'otwalawo, mbu kati naawe watwalawo. Oli ayagala ssente z'omugamba buli weninnye ekigere nkola ntya? Ntwalawo, sijja zikuwaayo. Mukama yagaba ebintu by'Abakiiti n'Abayebusi n'Abasuuli n'Abayebusi wano, nange yampaawo kubanga gwe oli Muyebusi abange. Ate bw'omala n'omugamba mbu ojja olokoke, nagga nja kukuyira amazzi agookya. Bameka abagenda okubuulira enjiri mu mawanga gonna? Bameka abagenda okubuulira enjiri mu mawanga gonna? Kubanga batugambye mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Bameka abandyagadde okugenda okubuulira enjiri mu mawanga gonna? Wandyagadde? Wandyagadde? Nga tonnabuulira mawanga gonna, neiba woosula akubanja enjiri. Kiŋŋambiro yakulinanye gwe nsinze okumulinaana. Mugende nga tonnagenda mu mawanga, tandikira wa neiba wo. Mugambe nga tonnagenda mu mawanga, tandikira ku neiba. Mumbulize ti nga tonnagenda Bungereza, neiba yagiwulira dda. Neiba enjiri aliko kyagimanyiiko. Bw'abanga neiba wamubuulira, lwaki tannajja wano, lwaki tonnamuleeta? Kiŋŋamba olwaleero. Obanga oyagala genda mu mawanga, tewali agaanyi, naye ye neiba gy'okolera yawulira dda nti ayina okulokoka, yawulira dda nti Yesu alokola era awonya. Ayi Mukama, ojja ompeeyo Mukama visa, Mukama ompe visa ngende Bungereza, Mukama mbulire enjiri abazungu abo basobole okulokoka. Ayi Mukama ompe ne visa ne tiketi ngende Canada, ngende mu America, ntwala mahanga gonna, Australia, bonna bawulire enjiri bagikkirize. Twala eri obuyaaye. Neiba yalokoka nga tonnagenda mu Australia. Neiba yawulira. Abamu ne gy'osula tebakimanyi nako nti oli mulokole. Wabula oyagala genda Bungereza obuulire enjiri. Gamba nti oyagala genda Bungereza kuba kyeyo. Yogera amazima. Mukama era nomala ompa ku visa ne ntuuka mu America wano, abazungu bajja kungwako. Batya gy'okolera baawulira dda enjiri. Bassebo bino mubisekeramu, si byakuseka. Lwaki? Ebigambo bye tuzannyiramu byatwala Yesu ku musaalaba ne bamukoonamu emisumaali mu bibatu byombi, ne bamukomerera emisumaali mu bigere, ne bamukuba, baasula bamukuba, ne bamuyiira amazzi
ne bamwambula ne bamukona emisumaali ne bamukomerera mu mutwe ne gujjula amabwa ne bagayiwamu omwenge omukaatuufu. Omusajja yabonaabona olw'ekitalo ng'abonaabonera mwoyo gwange n'ogugwo n'ogwa neiba oyo gwe walagajjalira. Oli mugambo otya ng'amakungula ge gafiira ku miti, ebibala bye nga bivundira ku miti nga tebiriiko anoga, ogenda mugamba otya? Manyi bangi ku mmwe era mmanyi nga bangi ku ffe ekika ky'enjiri modola eno tetukyayagala giwulira, yaddiba era kati muwulira nga nzabulira enjiri enkola enkadde, kubanga mwagala magendi Yesu agenda bbawa omukisa, agenda obbakulaakulanya, mugenda okuzimba akeedi, mugenda okuzimba moolo, mugenda okuzimba amawoteeri, mugenda kuba bannannyini byanfuna, mwe mugenda okuba bannannyini masomero. Sinnabiwakanya era bigenda bbabaako mu linnya lya Yesu. Naye mpuliriza nga tannabikola wandyagadde abikole ng'akwebaza ki? Oyagala abikole ng'akwebaza ki? Omukoledde ki? Assignment number 1 gye yatulekera wano tugiragajjalidde. Abamu tulowooza nti omulimu ogwo gw'okubuulira enjiri gwaba pasita, era ogenda nodde yewuwo n'obuuza kale no singa pasita ayitako wano ewaffe, pasita lwaliyitako wano alibabuulira mmwe mulinde mmwe mujja kulaba. Pasita lwaliyita wano ajja babuulira mmwe mulinde muliraba. Nja mugamba gyayiteko eno. Gwe baakugamba nti enjiri ebuulirwa abapasita bokka. Enjiri si y'abapasita bokka. Enjiri bagiragira ffe ffenna, ngambaako nti amiina. Enjiri buvunaanyizibwa bwaffe ffenna, okuwangula emyoyo buvunaanyizibwa bwaffe ffenna, okutaasa abantu obutagenda mu geena buvunaanyizibwa bwaffe ffenna, kubanga ffenna bwe twamala okulokoka twafuuka ttaala. Gamba nti ettaala. Oli ttawaaza eyakoleezebwa, pasita yekasi yettaala. Ettawaaza bwe bamala okugikoleeza, Matayo 5:13 abantu bategeere enjiri eri origino. Ffene enjiri gye twawulira bwe twali nga tulokoka yatuyamba n'okubuulira enjiri, yatuyamba n'okutuuka we tutuuse. Guno gwe musingi kwe twasimbibwa. Bino bye bigambo bye twawulira. Oyagala biwulira biibyo. Matayo 5 olunyiri tutandikidde ku lwa 13. Mpulira. Lugamba nti mmwe muli munnyo gwa nsi, naye omunnyo bwe guggwaamu ensa balirungamu munnyo nabaki. Tegukyasaana nate wabula okusuulibwa ebweru, abantu okugulinnyirira. Olw'14 mwe muli musana gwa nsi, ekibuga bwe kikubibwa ku lusozi tekiyinzika kukisibwa. Tekikola ki? Tekiyinzika kukisibwa. So tebakoleeza ttabaaza okugivuunikira mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, naye baakira bonna abali mu nju. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu, balabe ng'ebigambo ebirungi bye mukola, balyoke bagulumize Kitammwe ali mu ggulu. Balyoke bakole batya? Balyoke bagulumize Kitammwe ali mu ggulu. Nze mbuuza, kitaffe omugulumizisa oba omuvumaganyisa? Biki by'okoze ebiraga nti kitaffe omugulumizisa oli ali mu ggulu? Batugambye kale omusana gwammwe gwakenga mu maaso g'abantu bonna, abantu abo balabenga n'ebikolwa byammwe ebirungi, balyoke bagulumizenga Kitammwe ali mu ggulu. Abantu abo Mukama baakugabudde gy'otera okubeera, gy'okolera, gy'osula. Biki bye bakujjukirako ebibaleetera okugulumiza Kitaffe ali mu ggulu? Kubanga bwe tuba tubuulira enjiri tetugibuulira mu bigambo mwokka timulokoke mulokoke mulokoke, newankubadde ng'eyo nayo message nnungi, mwenenye nayo message nnungi, naye message y'omulokole ayalokoka, omwana wa Katonda esingako awo. Message yaffe
gye baatutuma okubulira eri ensi teri mu bigambo bugambo mwokka, eri ne mu bikolwa ebirungi. Anti owulira obugalo. Nze mbuuza, singa tubadde tukyadde olwayira akawungeezi ewaka woosula, abantu abaawoosula bayinza kuvaamu bigambo ki ebikwatako? Basobola otukakasa nti oli mulokole, nti era gwe mulokole gwe balina waawo? Ekibuuzo, bakimanyi nako nti oli mulokole? Kati ng'oggyeko kimanya nti oli mulokole, entambula yo ekwatagana ne sitandadi z'obulokole, waliwo kimanya nti oli mulokole naye nga balina bye bagattako. Baga nti ogamba ono omulokole asula wano ayingiza nga bw'afulumya, n'ennaku ezo yakola atya? Ne juzi yayingiza awo akato, yaleeta akato ne kafuluma ku makya amawulire nga gavaayo. Tubuuzaawo ku mizigo, bannange muli mutya bannyaba basula wano nti bulungi. Wamma omukyala omulokole gwe bayita sisita Nakalyowa asula wano. Nakalyowa ye tumumanyi naye ekyobulokole nga tetukimanyi. Kyogamba mulokole, nze nali muyita na Museveni sidde ndaba akwata bayibuli ng'agenda. Olwo tubadde tuzzeewo okubulira njiri eno yaddowa tuddowa, tuzze kunona bulaza zaake. Tubuuza ekibuuzo abasula, bannange muli mutya? Ye tuli bulungi. Bannange wano omuvubuka omuto gwe bayita bulaza zaake wasula, omulokole munnaffe zaake. Nga bagamba zaake, kyemugamba nti zaake naye mulokole. Olwo nga balyoka bayita bannaabwe, wamma mwami gundi sooka ojje, mwami mubiru sooka ojje, wamma mbu zaake naye mulokole. Nga batulika nga baseka, nga zaake mulokole, zaake ono yayingiza ne wano juuzi, ate ne ku Lwokutaano baalwanirawo, baasisinkanawo ne balwana. Abazaake n'okulwana bakola batya? Baakubaganirawo nga balwana na zaake nga zaagala kwaka. Waliwo nayamusuulira omwana ennaku ezo, ebya zaake nga bizibu. Waliwo yaleeta omwana ennaku zebagandize, obanga omwana alumidde okumpa amata n'essente, akaanako kaako twala eri obulokole bwammwe. Musana oba kiddedde? Omusana gwammwe gwakenga mu maaso g'abantu bonna. Eyo nayo njiri. Balabenga n'ebikolwa byammwe ebirungi bye mukola basobole okugulumiza Katonda. Enjiri yaffe teyeesigamye mu bigambo bugambo byokka nti lokoka. Bw'omala ogibulira nti lokoka ng'ofunayo olunaku ng'oyita neiba ng'omugamba nti kasukaali kaako katwale, omugaati gugwo gutwale. Neiba muyina enva? Tetuyina. Ezo muzitwale, zikyali nnungi, twaziriddeko eggulo, muzitwale. Nze ngeri gye sigenda kusiibawo, muzitwale. Naye omulokole n'otereka engege gye wagula ku Lwokuna nga bw'obugumyako bw'olyako, si ggwe ali omu, si mmwe muli ababiri n'akaanako, ate engege wali oguze ennene ekoma eri, bwe mubugumyako mwakagirirako wiiki namba eneetera obbalwaza wabula, kubanga olina excuse emu yokka. Kati engege nagula nnene, kati njikole ki? Ennaku 5 bw'obugumyako bwe mulyako bwe muzaayo, obwana ne bujja bw'okumuliraano, bambi ne bujja nga n'enswera zibuli ku nnyindo, ne bujja ne buyimirirawo nga mulya, nga ne bugira buti n'okaga agenda ewa nnyoko. Genda ewa nnyoko, ffe tetwola ŋŋanga kwe tutulya magi, ekyabagaana okulokoka ke mukirabe. Bulokole ki bw'oyogerako? N'osala omuguunwa gw'ennaanansi n'owaako omwana wo ogubajjo gw'enkana eyo, ne kabanga akafuluma kagende kagabeko naga nti sikulaba, tuula wano. Oginaggiriraawo neggwawo. Nze sinze ngula ennaanansi za wano zonna tonsirwalirako, giriraawo ng'okanudde n'amaaso. Ne kaluma olubajjo olw'ennaanansi nga teruggwawo. Kabadde kaagala kagende kagabireko bunne waako bwe kazannya nako. Oboggodde tosio omugaati ekoma eri, obwana bwa neiba ne busembera ne bubeera bugiti. Ebutole bulaba omwana w'omulokole
n'omulokole n'olwokubugamba gende wa nnyoko wano situlina byakulya byammwe sife tuliisa ekyalo kyonna n'osoma n'ebyandikwa ekitangala tekyegatta mu kizikiza genda gwako ogwo omusana guba gwakeeyo bayibuli egendi omusana gwammwe gwakenga mu maaso g'abantu bonna balabenga ebikolwa byammwe ebirungi bye mukola baleke bakkirize nga katonda wammwe. Emmoroka wagigula naye maama yakufuukira ekikemo. Emmoroka yo terinywamu era seewunyiza no bwe mbuuza nti ani yazze ne neiba wano nga tolina seewunyiza baneiba bootaleese kati bandaba ku TV baga ndi wabula amutugambiddeko omusajja abadde yagala n'emmoroka ye. Maama n'agenda nga ku kyaki ng'agirimu yekka ne mukazi we entebe ez'emabega zonna ne zibeera njereere kweyo emmotoka gy'olina. Mukama yakuwa emmotoka lwa kigendererwa ogikozesa okuwangula emyoyo. Era wulira singa wali ogikozesezza kutikkamu bantu babiri abava ku neighborhood buli Sande mazima abantu be wali badde wakaleeta mu nnyumba ya Mukama we twogerera bali badde bayitirivu obungi. Naye emu ku nsonga lwaki tolina nago osobola kulaga nakate bwenziramu nembuuza nti bameka abali wano abalina amamotoka nga wasobodde okujja ne neighbor oba wazze n'omuntu ow'oku kyalo saagala nakibuuza saagala kukwasa nsonyi kankuleke. Naye mazima ddala ku mmotoka eyo Mukama gye yakuwa singa obadde ogamba bugambi neighbor n'omugamba akawungeezi n'omugamba neighbor enkya tujja kgendako ffenna ku kyaki nja kukutwala wangi abantu nga baagala kulinnya mu mmotoka baali badde tebajjanga oli ne byali badaga nti ebyobulokole byabwe si byagala nnyo naye olummotoka olwo lwansaala ddaka ndutuulemukko era yali badde wano. Olwo naawe wali badde okozesezza ky'olina okuwangula emyoyo kubanga omuntu ky'alina kyakozesa n'awangula emyoyo eri Mukama. Okubira za Mariya okuba za Yesu. Ani awulira ngambeko nti amiina? Kyemanyi kati oli eri mutima oyomba oga Bishop tomanyi kyoyogerako ebyo byali byadda. Motoka mayo nasembayo kutuulamu omuntu bwe babba essimu yange baagibba abantu babeera bazibu mutuuza mu mmotoka atandika kusandabirwamu wansi ne bakubbako essimu abamu bajja n'ebisooto mu mmotoka gy'ebisooto mu mmotoka. Munnange nno singa omanyi nti enjiri eno ayagitandikawo yawaayo bulamu bwe ate ggwe ebisooto mu mmotoka yo tebyali badde kintu wali bisiimudde. Era n'essimu yo tewali ginyumiza kubanga yatandikawo enjiri ye baamutwalako bulamu gwe baakutwalako ssimu. Wali awulira ngambeko nti amiina? Emyoyo gitulemye okuwangula kubanga tetuli focused, tetumanyi na bukulu bwakyo, tetukyajjukira nti ye immediate mission gye baatukwasa, initial mission tetukyajjukira. Tulowooza tuli wano lwa bintu birala. Emu ku nsonga lwaki Mukama akyakuleseewo ng'oli mulamu, akuleseewo omuwangulire emyoyo. Gwe naawe mbulirayo ensonga endala lwaki oli mulamu eri ludda okujjako okuweereza Mukama. Era singa obadde ng'osaba n'ogamba Yesu munnange ogirondekawo taata, Yesu ntaasa, Yesu nkuuma, toganya accident kuntwala, toganya nsonga ki gye waali muwadde lwaki wandyagadde agira akulekawo akulekerewo ki? Yesu yayogera ku muti ogwali mu lusuku nga amala ekifo kya bwereere. Nannyini lusuku n'ajja emyaka 3 ng'agunoonyako ekibala teyakiraba mpaka lwe yagamba omupakasa yali alimu olusuku n'agamba naye omuti guno
n'akajja wano emyaka 3 nga ngunoonyako ekibala kyabula ngenda gutemawo. Omupakasi n'agamba mukama wange oba tuguweeyo kyansi ngutemeretemere nguteekeko obusa teekeko ettaka tuguweeyo omwaka gumu oba oli awo gunaabala bwe gunaaba tegubaze kinaategerekeka olwo onojja n'ogutemawo. Mulokole gwe wali otegeddeko nti gwe muti ogwo mukama ffe gwalambudde okumala akabanga ng'agunoonyako ebibala akunoonyako ebibala ekibuuzo abiraba bw'amagamaga ebibala abiraba gwe bw'omagamaga wano wonna wonna waliwo gwe waleeta ewa Yesu olina gw'osonga ku olugalo n'oga nti ekibala kyange olinayo ensonga gy'owa mukama n'oga nti ogirondekawo Yesu because of so and so ogirondekawo Yesu kubanga nze nkuwangulira emyoyo waliwo gw'osongako engalo n'omalamu bulokole emyaka 6 nga tolina gwe wali obulidde enjiri kulokoka naawe n'oga nti okyali mulokole. Nze abalokole bemanyi bawangula emyoyo. Nze abalokole bemanyi obwakabaka bwa Katonda bubaluma bubasiiwanga bbwa tebeebaka bazuuka ku makya nnyo beebaka kiro they go an extra mile bw'atuula mu takisi ebyokuswala abiteeka wali n'agamba Yesu ngenda mukwatirwa ntya ensonyi nze yandokola ono nyinza ntya okutuula naye mu mmotoka essaawa 2 namba nga tugenda Masaka ne tutuuka ogivaamu nga simugambyeko nti Yesu alokola era awonya. Mukama ndi mugamba ntya omuntu ono bwe ndi musiŋŋana nga akutte kuba erigenda mu geyeena nannumiriza n'agamba oyo mukazi twali naye twakolanga ffenna mu katale naye talina kye yannyega ndi kiddawa. Yesu bw'ali kubuuza nembuulira nsonga ki gy'olinayo gy'oyagala nkuyingirizeeko mu ggulu lyange nsonga ki oli mugamba nsonga ki oyagala akuwa omukisa nsonga ki gy'olina gy'ogamba mukama mpa omukisa kubanga nkoze bwe nti kiki ekyo okujjako ngayagala fuuka nga bakatuliki. Nze we nabeerera omukatuliki twasabanga essaala modola eyo kitange mpa omukisa kuba nnyonoonye nnyo. Bakuwa omukisa kubanga oyonoonye nnyo. Kitange mpa omukisa kubanga nnyonoonye nnyo. Kati ne Yesu akuwa omukisa kubanga wamujeemera kubanga tokungudde makungula ge. Bassebo ne banyabo nga mmaliriza ekyokubuulira enjiri tekiriiko nannyini kyo kyaffe ffenna. Ekyaki kiŋambire neiba kigambe neiba okukonono w'okudyo ng'ate oleekana aggulu nga weekaze nga gy'oli nti gwobadde obuulira. Mugendi ekyokubuulira enjiri kyaffe ffenna tekiriko nannyini kyo. Okuwangula emyoyo kye kimu ku biraga nti togwanga. Bw'oba tokyawangula myoyo kitiisa nnyo. Abantu beebuuza n'eggulu ne lyebuuza naye ye Yesu okyamufiiringa okyamuwulira obwakabaka bandi okyabulumirirwa kanisa okyajagala oba ogijjamu nga kinyumo oba otuusa mukolo okujja mu kyaki. Are you a contributor to the kingdom of God? Obwakabaka bwa Katonda obukolerera okugaziwa. Enjiri eri on top of your agenda. Ekuluma bweba tebuuliddwa. Bw'olaba tannalokoka akuluma. Kikusiiwa. Muli owulya kikusiiwanga bbwa. Bw'oba nga liwa tannalokoka kikuluma. Kambabulire ebigambo 2. Enjiri bwebuulirwa kye kimu ku bintu ebinyweza abantu mu bulokole. Mukyaliyo? Sibawulira mukyaliyo? Omulokole abuulira enjiri alwawo okugwa.
tamala gagwa kubanga obulamu bwe abeera abwetoolozezza abamulaba. Nze nabagamba natandika okubuulira enjiri nga n'okolokoka sinnalokoka bulungi. Nze enjiri yampambira mu mpaka z'abasiraamu kuba nali mukatuliki ayagala ennyo bukatuliki bwange. Ebyabalokole nga sibyagala, saagala kumanya. Obuzibu bwe bwajjira nasemberera abasiraamu nga bali mu kuvvoola Yesu ne kitannuma nnyo, naye bwe bavvoola paapa kyansiiwa. Era katankubira omusajja kwowinaawo kuba yava ku paapa navvoola naani ne kalidinaali. Musajja bamuyitanga Sheeka Kyeswa, ali kwowinaawo mwaka gwa 85 yamaliriza paapa n'abaka kalidinaali. Nagamba nti oli mukatuliki nti ye. Nagamba kalidinaali omanyi kyekitegeeza? Ne mugamba nagamba kiri ebigambo bibiri, kalidi naali. Ne mugamba otegeeza kinaga ndi kalidi muntu, naali omuliro, omuntu ow'omu muliro. Ne mugamba nkukubye. Ne mugamba owedde oba tebakubangaho ngenda kukuba. Ne mugamba tosobola kuvvoola bw'otyo. Naye nga ye Yesu yali yamuvumyevumye dda ne mugumiikiriza. Ne paapa n'amuvuma n'ennyiiga bwe kyatuka kalina ne mugamba ngenda kukuba kati bukubi kubanga olabika ogenda kusukka. Omusajja n'aŋŋamba nali simanyi nti waliwo ne banne ne baŋŋamba ssebo zino si mpaka za bikonde, mpaka za bwino, leeta owuwo. Baŋŋamba mpaka si za kulwana, bw'oba olinayo bwino leeta ki nga bwino ye mulina. Muife abakatuliki tunyiiga bunyiizi babukubi nga tolina nakyawandiikibwa. Naye bwe baŋŋamba leeta bwino nga sinayo yadde ka bwino kyannuma, ne ŋŋamba kati ye bwino mufunye ntya. Ne ntandika okugenda mu nkuŋŋaana ezo we zibeera ng'abalokole bawakananga n'abasiraamu. Baamala ne babikaayamu ne baleetanga buli ddiini, buli kawungeezi wabangawo olunaku nga lwaba seveniside n'abasiraamu. Akatuuti kaali k'abasiraamu ne bakasikedulinga bulungi nnyo nga waliwo olunaku lwaleeta omulokole n'omusiraamu, omukatuliki n'omusiraamu, waliwo olunaku lwaleeta mukatuliki musiraamu, olw'omuprotestant nga n'olubaawo, museveniside n'omusiraamu. Zonna ennaku najja nga nafundikiranga ekintu kinkutte nga buli kaseera buli naku akawungeezi nzija n'ennyimirira ku paaka awo n'embeerawo. Naye nga ye bwino sirina bwino, naye nga musiraamu oyo anyiiza nnyo, naye nga sirina bwino nkoma kunyiiga. Era olunaku bwe lwabanga nga lwa musiraamu we natandikira obijjiramu enjawulo nga bwe luba lwa musiraamu n'omukatuliki, kale ng'omusajja oli Sheeka Kyeswa ne Sheeka Kamutazindwa ng'abasajja bali bavuluga abakatuliki ne bateeka wali, nange ensonyi ne zinkwata ne nziramu ebbali katono. Bababuuza ebyandikwa nga tebabiraba, ne babuuza muleete ekyandiko ekibakkiriza okusaba Mariya nga tewali, nze n'enfa. Muleete ekyandiko ekibakkiriza okusoma okusinza n'okusaba abatuukirivu nga tetulina. Bannange twabanga tetulina. Ffe abakatuliki nga tetulina. Nze ate bali be basambi bange be naweerezaayo omutima gundi wamu nga nti kasita bagenda mwanukula abo. Abasambi be naweerezaayo nga bafu. Bababuuzanga buli kintu nga tebasobola, bagamba muleete olunyiriri olwabalagira okwambala sapule, ne ŋŋamba kirabika bagenda duleeta ne nnyongera okwenyweza nga tewali. Muleete olunyiriri olwabakiriza okuteeka omulambo gwa Bishop Kiwanuka mu kereziya e Rubaga n'okutuuka olwaleero ne mugaana oguzika ne gubeeraawo, ne ŋŋamba olwo bagenda duleeta ne nnyongera okunywera nga wa nga tebalina. Ne ŋŋamba ngenda kukola ntya? Buli kye baababuuzanga nga tebalina. Nga bagamba eddiini yagamba muleete olunyiriri oluganda bafaaza okuwasa nga tewali. Ne ŋŋamba kaakati nkoze ntya? Era nange nali ng'ono omusajja gwe mwalaba wano ku Sande, ne mugamba mpaayo olunyiriri lumu lw'omanyi mu Bayibuli. Nange nali bwe ntyo, kyovulaba namuwa omugogo gw'engatto. Nambuuza mpaayo olunyiriri lumu lw'omanyi mu Bayibuli nga talina. Era nambulira amazima yanzize baliranga nti ssebo ffe tuli bakatuliki. Ffe tebatusomeza Bayibuli, batusomera nsomere. Naŋŋamba nti kati lwaki onnemerako? Gwe tewali mu katuliki.
mpaka lwe namubuuza nti kati nkubuuza eki Masakala mme tunaga nti awo nno kale tutandike. Ago yagasesebula n'agateeka wali naye gande bakuwa engatto wadde byoyogedde tebiri mu Bayibuli naye twala engatto. Olunaku bwe lwabanga lwa mu Protestante oyo naye ng'avuya lwakuba teyavuyanga nnyo kwenkana oli naye naye yavuyanga nga naye omutwe mukalu talina kyalina. Bwe lwabanga lwa mu Seventh Day abo nga bagezaagezaako akatonotono naye ng'era nabo tebammuka. Olunaku lwatuleeteranga essuubi mu debate ezo mu mpaka ezo lwabanga olunaku ng'omulokole n'omusiraamu be bali waggulu. Kama nti amiina. Nze nno yali tayagala balokole nga bantama. Bannanga balokole baali bantama. Kubanga tejjukira nze nali mu Katuliki w'e Masaka ayabatizibwa Evviira Mariya ayabatizibwa mu Nsenyoli Sitenseera ayebase mu Kereziya Evviira Mariya. Ayina amasakalamentu gonna nga nabulako limu lyakka lyakusiigibwa kw'abalwadde lyesaafuna naye agasinga nali nagalina. Kale abalokole nga bantama kubanga ne Bishop Ddungu e Masaka yali yatutendeka okubakyawa ne passion nga tubakyawa na mutima. Baali batutendeka nti muganda mwe bwafuuka omulokole mumuboola. Omwana wo bw'alokoka takkirizibwa kwanjulira wo. Embaga bwe mugireeta ewaka amaka bagasazaamu tegaliddayo kufuna masakalamento. Nege babadde balina mugabajjako. Ozanyisa Omukatoliki nga w'e Masaka ye yali nze. Baatugamba bannabbi ba bulimba. Olunaku lw'enziikira nasembayo balaba nga ndi mu nnyendo ndi mwana muto balina akazindalo ka megafoni batambula mu kibuga wonna bayimba. Waliwo omusajja yatambula ng'ayimba naawe oyinza okuzuula nazuula ne tubatuuma nazuula. Nduganda ogamba bano bannazuula. Abalala baavaayo bayimba Mungu mwema. Mungu yo mwema, Mungu yo mwema, Mungu yo mwema kwa ne tubatuuma erinnya eddala nti ogamba bano ba Mungu mwema nga bantama. Naye maama empaka z'okupaaka zandeetera ekizibu kubanga bwe naziwuliriza abalala bonna nga tebasobola kwanukula bibuuzo bya Bayibuli. Ate nga nalina passion nga nnoonya engeri nange gye nfuna okumanya mu Bayibuli eno nfunemu ku byawandiikibwa ebisobola okwaŋŋanga omusiraamu ono yajerega kalidinaali wange. Kati ate nga Bakatoliki bannange tebayina, Abangirikaani nga tebayina, aba Seventh Day nga tebalina, ate omuntu gwe nalina singa okukyawa nga ye mulokole ate nga be balina. Ennaku ezaddirira natandika okusembera ku paaka nga mbeerawo neninda omulokole bwe lunabanga lunaku lwe bwamala tudde wali ebbali ampe ku byawandiikibwa ebyo. Bwe yabanga si yabimpadde nga balokole banna bali awo ku bbalibbali bampa bwe baayogera nga ekigambo akakajjeewa mukampeeko nga bakampa nga nkawandiika. Ndi Mukatoliki naye njagala byawandiikibwa ebyo ebibuulira enjiri so si ebirokoka bigira birinda. Njagala bibuulira nga sinalokoka nasooka kubuulira. Ebyandikwa byange babimpa mpolampola nga mbitereka mu kawaledi kange nga mwebiri bwe nagenda nga mu dduuka gye nakoleranga zinaabala General Enterprises. Bwe watuukanga ku ssaawa nyaawo emirimu nga bakasitoma bakendedde nensikayo ebyandikwa kuba ne mu dduuka mwalimu abasiraamu nensikayo ebyandikwa byange ne tuttunka ne zidda okunywa. Nange nga mbikkulakula nga ndi Bayibuli egamba. Bayibuli egamba. Ne bagamba obijje waleeta nendeeta bwino nga mulina.
namuwandise kapapula ogwo omulembe baguyitanga leeta bwino va ku guno ogwammwe gwe batalina dde kye bakusaba leeta bwino bwewayogeranga ekintu kyonna ekyaddangako mu kibuga wano nga bagamba leeta ki leeta bwino nentandikirawo okubuulira enjiri so nali simanyi nti ate olwo nekolezezaako omuliro nga sitegedde kubanga nagibuulirawo mu dduuka nenjitwala mpolampola mu takisi nga nsula makindye mu takisi bwe twabeerangamu twabanga n'oluganda nga bamuyita disani serwaniko nga totuwona nga tuli mu takisi naye ku paaka wali empaka nazibeerangamu kali akatuuti bwe kaggwanga ng'olukuŋŋaana baluggaddewo ne twegabanyamu ne twekola obukuukulu bano abalokole bawakananga nange empakana nga nange nninga mulokole bawakananga nga mpakana wina bayibuli tegamba bweti bayibuli tegamba bweti bayibuli tegamba kati saategera ndi ate nekolezezaako omuliro nzekka kumbe waliwo abanneetegereza mpolampola awo kati bo balowooza ndi muki mulokole kumbe nze nkyalivinga obulamu bwange buli obulala obwekikatuli ki private nabwo mbulina nyina private life yange kawungezi ennyo mbeera mu ekerepsibba tulina okugenda okunywa 12 tubeera ku njiri ku paaka bagaalo nabo mbalina simanyi owulira naye enjiri eno bw'ogyeteekako mwana nga ekulekesaayo ebibi nga totegedde gamba nti amiina era nze omulokole atabuulira njiri antiisa nnyo neebuuza oba yakyuka oba tannakyuka kuba n'ebyali muyambye okukyuka ate aba tabikoze enjiri eyamba omulokole okukyuka lwaki nze bwe nagyeteekako gibuulira abammanyiiza amaaso nti ndabika ndi mulokole baaweraawerawo kati olunaku lumu mba budde bwakumakyama kya ssaawa 4 nkulubba esaggaalo mwambusa amadaala ag'obulogirogi bwawo mu Kampala tulinnya amadaala bannange omusajja gye yava mu madaala nanga ndi mulokole ate oyo omutwalawa nenfa neŋŋamba nfudde ebintu bino ebyenjiri weebale munnange oyakkiriza ndi byenjogera byaliwo neŋŋamba nfudde ekyanneeteesa mu byenjiri bino ey'olwatu kuba kati kirabika buli muntu ammanyi simanyi owulira era awe nakoma nawulira eri nga Katonda alabika yayogedde nange mu mutima gwange weebale nawulira omusajja yabuuza simujjukira ku feesi naye nalabanga Katonda alabika atumye malayika anzije mu bulamu bwadde abo standard era awe nakyusiza agenda oli ne mugaa nti wategedde waliwo kyenzijukidde nja kukuyita ne bikomaawo era okuva olwo byakomaawo gwe simanyi kyakolekesaayo bibi nze enkubuulira enjiri kyekimu ku byandekesaayo ebibi kuba natuuka ekiseera nga sina bwe mbambagatanya bulamu bwa mirundi 2 nababulira olulala bwe nali ndekayo okutunda emisumaali emibbe sibabuuliranga nababuulira nali ngiremeddeko bagireeta bagisibye mbugugu bagibbeyo wasembule sinze njibba nammwe mukiraba nange ngula migule naye enjiri mu dduuka wali wentundira ngibuulira bavubuka bali mu dduuka omuzina bala General Enterprises nakati bandaba gye bali bandaba Musa Senuni ne banne bonna bandaba Abudu bandaba baga mulokoke bwe nabanga nkyagibulya nga bagana essebo taata enjiri yo gye boolidde nnyo naye gyo gino emisumaali gye baleetera mu bugugu emisumaali gyo abalokole mugula ebibbe
nasooka neneekaza nembagamba nze njibbayo sisi banammwe wano tebaleeta mireete wano nze njibbayo ate nga mutuufu sinze nagibbangayo n'abaginguzanga si be bagibbangayo bali babanga bambi bakazi nga banoonya 10 bagenda ne batula ebweru wa factory wa Sembule ne balindirira bano abakola munda abavubuka abakola misumaali bambala bigambo putosi bw'aba afuluma ogenda okukola susu n'asuulamu omugambo putosi kilo ze nga 4 n'afuluma wali ebweru n'aziguza abakazi nabo babeerawo bateeze bagula ne bagattagatta bwe kyaweranga ekibbo ne bakitika ne bakireeta ewa Kiganda ne bakinsuubuza naawe olaba bulabi nti awo sinze nagibbangayo ate ne bwabanga bubbi naawe olaba bulabi nti era bwagendanga okuntuukako nga buli diluted nga si bubbi nnyo kubanga yabbi yennyini si yanguziza era nange bwento bwe neegumyanga nenga naye ayabbi yennyini si yakoze atya si yanguziza naye maama okwagala okubuulira enjiri kuno kubanga bwe nasirikanga nesibuliranga nyiri wali mu dduka we nabeeranga nga bandeka abamisiri bazibu bakuleka nabo balina ebyabwe bagula ebibbe nga bakuleka ne bakola ebyabwe ebirala byonna olwo ne tufaanagana ffenna naye olwayasamyanga akamwe ne mbagamba naye mujje mulokoke ne bagamba ssebo taata kati oli mulokole giri emisumaali ejazewa neggulo nagyo gyabadde mirokole mpaka lwe nagamba naye kati ngenda kukola ki ku misumaali emibbe ne ku Yesu ndabika ngenda okwawulako ekimu kaakati ate enjiri ndabika njagala ogibuulira neŋŋamba abakazi abagireeta temuddamu kuleeta misumaali gyammwe ngenda kugula emisumaali egiri straight kaakati waliyo awulira ŋŋambeko nti amiina oli mulokole ng'oli wano nga olemeddemu ebibi oyina ebibi ebyakulemera mu byewandyagadde okuleka tandika okubuulira enjiri ogenda bireka nga totegedde sikulimba ogenda bireka ani awulira ŋŋambeko nti amiina era wulira ekimu ku bituleesa cell groups nga twagala ekkanisa ejje mu makaago wangi twagala ekkanisa ejje mu maka g'abantu ekkanisa ejje ku kyalo tubeereyo n'obubinja bw'abantu abakuŋŋaana buli lwakuna ne basaba bantu 15 20 emu ku minsoni yaffe tunoonya kulekesaayo bibi ekimu ku bigendererwa kulekesaayo bibi sikulimba babanga walokoka nga walokokera ddala ngero oyagala genda mu ggulu ojja kufundikira ng'obireseeyo kuba kati luli obadde olokoka ng'olokokera eno mu kyaki yokka gye tukumanyi ng'omulokole eri ku kyalo weeriisa nkuuli ku kyalo weeriisa nkuuli tewali nakimanyiko nti oli mulokole mu disika obaayo simanyi owulira oyingiza bw'ofulumya walajya omunywa sigala omunywa katugenda kuyamba tuleete obulokole ku kyalo woosula mu linnya erya Yesu luli obadde oli mu kyaki nga nnene nnyo tewali naakumanyi ku luno wagenda kubeerawo abantu 15 20 abo boosaba nabo nga bonna bakumanyi erinnya katutudde wano tewali naakumanyi era ndowooza nawe olaba ekiri ekyangu okuliivinga obulamu obw'emirundi 2 double standard naye ku luno ekyaki minimum mugenda kubeeramu abantu 15 bakumanyi by name nga bamanyi ne woosula by name kati essaawa eno ne bwembuuza bambeka abali wano ng'oweza wano abantu 15 abakumanyi emikono ojja kulaba mitono waliwo atajja kuwanika cell group ze tuleeta kati ku kyalo eyo gy'osula cell group zigenda kuleetera okuba nti waliwo akumanyi mu butuufu nga ne bw'obanga agwa waliwo abakunona abakusitula era n'otagwa nga ne bw'obanga anafuwa era wali abaga nti oluganda nga tewalabisa ate ku lwokuna ate mutawaana ki bw'obanga badda nnyogoga ne bakubugumya wali abayolokola betaaga okubugumyako ng'obuugi obuwoze nga ne bw'obanga abuze waliwo ajja okunona kati luno obadde obula ne tutamanya tolinawo abantu si be bangi ngaaki obula ne tutamanya ogwa ne tutamanya omuntu wanaafuna akabutoke wano mu kyaki wano naabula ssebo n'akomawo nga amaze kazaala ne yeesaanya n'akuba aleluya nga tewali n'ategedde ozanyisa ekkanisa eno ennene ngaaki
Omuntu afuna akabuto ke n'abulamu awo emyezi nga 6 n'akatere asooka n'ajja nako wano ajja ne kabeerabeerawo wano nga tekannalabika nnyo myezi ng'ena kaba tekannalabika 5 balaba abooluganda bananze okukola komenti sisita Nancha ng'ogezze ng'agamba nti awo kampete ng'aweta ng'agenda asabirako mu ndala ng'asabirako mu ndala emyezi nga 5 bw'atuuka bamugamba sisita munnange ng'olina olubuto oli mufumbo nti ye omwami yaliwa musiraamu tannalokoka baba banaakubuuza ki ekirala obagende omwami tannakola atya ng'obeera mu kyaki ng'ozaala kabuto kati focus bw'oba ogyagala nnyo bw'omala okukazaala bwe katandika okuyonkera ku ccupa ng'ate okomawo wano ng'okuba aleluya oga nti mumpe nkulembera ettendo nga bakuwa ng'okulembera ttendo ani yategedde olya ne weesaanya ani abuuza ku luno tugenda kuyamba togenda kumala gagwa sikulimba togenda kumala gagwa mu linnya erya Yesu gamba nti amiina bajja kuba abakumanya abagana esisita ng'omwenyereketa bulala wajja kuba abakutaasa era kati kyemmanya abataagala kumanya bulamu bwabwe buli private bo bagenda kudduka mwene kyaki bagende eri ewalala gye mutegedde era bw'onoolaba oyo neighbor mutunule mu face omulaba bw'onoolaba tozzeeyo okumulaba ng'omanya nti oyo tayagala byamumanya yadduse yagenze eri ewalala gye bateetaaga kubamanya kkiriza tukumanye kubanga bayibuli etukubiriza okubeera abakuumi b'abaganda baffe Mukama yebaziwe amma mwana gwe weebalo n'aleese ne ssente Mukama yebaziwe teeka gula omukono gwo gamba nti ayi Mukama nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde olwaleero kino ekigambo kibadde kyange Yesu onsaasire onsonyiwe olw'obutabuulira njiri ate ng'ekyo kye wanteerawo kye wantondera kye wandokolera kye kimpangaazizza kye kinkuumye nga ndi mulamu n'okutuuka olwaleero Yesu nsaasira nsonyiwa ku mulundi guno ngenda kutandika okubuulira enjiri okugaba n'okwagala kwa Katonda n'abantu abalala okubuulira enjiri okuwangula emyoyo era nkola naawe endagaano nti okuva kaakati ngenda kutandika n'okujja n'abantu mu nnyumba ya Mukama mbaleete mu bulokole mu linnya erya Yesu Setaani gw'abadde yankwata nga wannemesa okubuulira enjiri nga n'okutyantya nga n'obudde bumbula kati nkulagira nta mu linnya erya Yesu nze ndi ttawaaza ya Mukama nyina okwaka ndi ttawaaza yakoleezebwa siina kubeera wansi wa kibbo sinza kubeera wansi wa kitanda ndi kibuga ekyakubibwa ku lusozi kirina okulengerekeka ndi mulamu lwa kigendererwa Mukama Yesu nkola naawe endagaano ngenda kubuulira enjiri ngenda kuwangula emyoyo mu bwakabaka bwa Katonda mu linnya erya Yesu amiina